Kale, mbala msi zako, mwebale nyo kumanga mtu kubelea. Ugandan Life, tanga wabili jio, amanya gange, ze waso Emmanuel. Yee. Beyonce Reloaded, nga wabili jio, esawa, zibela bili, eze chilo. Una kubela wa mkaga, waso Emmanuel Manzi kuse. Aniba na fava Lifestyle Media. Enamba esimu kwa hiriku screen. Oso baku bako nubaku wa saganya, ni mbuzo kubanga mwui kwa tagana. Mwui okupa tusako videos, ni videla. Inate, tuole kede. Yee. Beyonce as usual. Ensonga zaalu waga Justin no mwana muwala Gloria baji mbade mwana baka promo ne munta bukira kadie sawa tukode kelenga kalambirira mumayenge byahava neje byatandikira songa za Gloria wana ngamo nyimbirira Gloria kale kasoke mbuze kumwe ababadde ko yesterdays ngura musiza Nantale Daphne Abori, iye gomtoro gwe nali jogerako luli na nina bidere nyalyo nawe nkula musiza Abigail Immaculate, how are you doing? Kutumide then ina mataka Evelyn, Amina bin Yusuf, Michael Jackson, Vibes BHH, ani omulala Arafat Hainiri, inya zibu zibu, Yones Asa, Nakawesi Dennis, Nagawasa, Rasuza, na Twaile Marimi Mary Goretti, Katusi, Meshanita, Mbalamu Sizanyo, Aniumela, Esther, Nakaure, Diana Namudu, Katusi, Mwembafunye. Mulibanji, nyo, comment nyingi, so azimarayo. Na yeka, just kampita ko manyaga mwe, ero nina lukwa Google, mjongu guzako, Esther Chiti. Njaga lama wapia, wapia paligwa. Briwa Yesu, Grace Benzi, Fatuma Lake, Aniumela. Semu Gabo Frank Adena niyo mwela Emile Tuina Emily O. Daniels Adena niyo mwela Naxi Owenchima Naked Rest Tomb Ne Blessed Rest Mwebele nyoku wanga mtu kubida Kali katule tulekele tulabe Nsonga za Gloria Zata andika zidia Nze wasu manu Ma uliyo cha mchala Justin. Yeah, msa. Obula mbulitia. Na msa, mbulitia mbulitia. Biku tambulida. Mpola mpola. Okay. Wankona kuhu nunga mwoneti agamu. Nga njagala kuitila mbuzi wanyina. Kusinzila wetu wali no mwami wange. Wali no mwami wange. Nevyo na vyentu useko. Mpanga vyuna linamala na hii. Okay. Tuwali wongo wetu chiona inga. Tetwali bulungi okutwaliza awamu. Twazaala abaana babiri ne bafa. Twazaala abaana basatu. Kansoke njagala zoko ombuliremu ku bulamu obwo. Gye mwatandikira n'omwami. Omwami wamufunira ku myaka ng'emeka? Emyaka gye nalimu omwami we yanfunira. Nali myaka nga 18. Wali muto? Nali muto. Ye wali okyali muto. Aisazo oli myaka ng'emeka? I'm going to go to the house. Ya netuwa ukana ni nekulele biyangi, nefuna obisente buwangi. Wamuzala mwabana? Namuzala mwabana, bali basatu. Biche vya kutavula na umuami visei hivyo, wali mnatuwa kwa ukana? Umuami oyu, kukamba yalina mpisa zenga bumanyi vya basajia. Anyo mwenge, ayenda, yagalo mkaza, bakaza yagalo na yagalo uli. Chitede, nechimpitili lako. Te yaina mkusente? Era sente za sizizali yao yali talina era. Nenga tukola nzenga nengu mire mbira yona. Mbira nga tukola ni tuvira uwetio. Na tulua nga wako kumari banga na nzenga nga kaluka na ninonyo sente. Nitusubulo kubira. Mubuta kola abwe? Nejogo mwere jira? Nejogo mwere jira. Na njoga nyonyo. Na msabubi. Nsalau ni tuwa ukana. Nemuleka. Nga mazo kwa fuhira kusente wange. Nengenda nengula kuluti ya. Mbole mbele kusobende? Mbira nge nsobiti. Nengula poluti yange. Ngati abana babasatu. Abana bangu abasatu. Ulondi na huu.
kakati tutu ukechisera alwala jenamuleka kwa tebu wafayo wadu wada saidi choro wadu kila wafayo neguli na poloti yange kwa hiyo obra mnewezi mbira mnewezi mbira nemirao na vana vange wali mchala mfumu nyongolo cha amuliko ngalo ye mutade mfudeko kati umaro kuzimba chisera chituka alwala jenamuleka Valuara, a rich cat in a bang negated and yum, such a roaster that I ran out on with far, put on with Janja. Carne Omsaja Omaromulica. Alwar Mawakan. I'm not Mazo Kaukan. Wamorokuwa. Family and Kuyingidam. Family and Ningidam. Mogad also my Janja. I was such a mania, those about Tavalin of Sovazi. Gorilla family, dear of way to wait. Gorilla Kandachi. Bagger and Ms. Janja Vitata Havana. Banga, bobali na botevali, stevali na busovu sawa kumudianja. Wena siri kirenyo nengamba, havana banga vaja chitoa la bubi. Kangume, kamuye, kamuleta mudianja. No usara ora niko kujenga ba itatoa havana. Ni yaha ne muleta ne mudianja. Mumakago. Mumakaga angi. Bwe muleta bwe mudianja ba, tulifena, atu setsera na tuliira. Yatoka na tuliira. Na wona bulungi. Kati bwawona atawu n'atandika ejjogo emizeje yalina eringa tukyali fenna olwo alikomezaawo ate naddamu n'agiza ate mumakaago mumaka gange n'anjogera omwange aleesa omukazi anywedde omwenge adda ssaawa 8 akola byonna kasasiro yenna nga bw'omanyi by'abasajja n'anjogera ewange mumakaago nga n'okukwira mwakubira mwakubira nga buli lwe munenyako afuka wakabi nnyo akwatamiddwa okunkuba ngulo naki Okumitira polisi omugobe waka. Nakigezaako ne ndeeta ne bachairman. Kati bwe naleeta bachairman. Yaddira ensonyi yazifuula obusongo n'anneefuulira. Ngumbuki. N'agamba oyo mukazi ebintu byonna by'olaba wano. Ne sente zaagula wano zaali sente zange. Yagamba Mbu yagula poloti mubuti. Mwetuli. N'ennyumba n'abizimba. Byonna n'abizimba. Ngoloko tolina ndagaano ziraga nti biyo. Byonna baagaana okubiwuliriza nga bawuliriza kyoli. Ng'olwo bagamba ki? Bo nga bagamba ng'etteeka kaakati mulina kutegeeragana oba omuviira oba mutegeeragana mubeere mwenna gumira buli kimu. We yalonga nti bakyama ne bawoleza nga musajja? Bamuwoleza. Mbugo tolina busobozi biyinza kuzimba nnyumba yaddogula ettaka? Ye nga bwe bakitwala. Omusajja n'anjooga nnyo nnyo ekyenkomerero kyasembayo aleese omukazi. Ewa. Mu nnyumba omwange gye nasimba. Muwamuleta ng'omusenze okujja okumujjanjaba. Naye mu nnyumba eyange mweyankubiranga emiggo mweyawasiza n'omukazi. Ng'erango otunula? Ntunula. Nekimpitirirako ne nsalawo ne nfuna obusente bwange ne nninnya ne ngenda e Sweden. Ne ngenda ebweru. Olwo ng'okooye? Nga mpulira nkooye kinsuseeko. Newaka oddukawo? Ne ngamba kangende. Kugenda kunoonya ssente. Ngende ku kyeyo ngende nnoonye ssente. Ekyo n'okitetenkanya kyo kyatambula tambulako. Kyatambulira. Osalawo oddukire ebweru. Nzirukire ebweru. Obulamu bw'oku kyeyo. Ng'olesewo n'amakaago. Tebwambeerera bubi naye nakola nako n'enkulayo emyaka esatu. Wayetenkanya. Natetenkanya. Ng'omukazi. Ng'omukazi. Nengumira buli mbeera yonna gye nasangayo. Miaka esatu olagwako. Miaka esatu olagwako ne nsooka nkomawo. Ndabe abaana bange bali mu mbeera ki. Ngenda okudda nsanga omwami awasizza omukyala. Oli guwalekawo mu maka? Gwe yali akujonjobya naye? Oyo. Ng'ayongedde omutongoleza ddala. Kati omukyala bwe yakimanya nti nkomyewo. Ate nga nina mu kasente kange. Gwe omukyala mukulu yasooka. Omukyala mukulu yasookamu. Omukyala n'akolako effujjo lingi nnyo. Kamanyi nti ngenda kudira. Ngola kulanga ki? Kwanti okulaba nti si kati sikyali grade ye mususeeko. Ola nyirira nali bulungi nga nina mu kusente zange. Nakirowooza nti ngenda kuddira omusajja we. Ate omusajja omwafu oba okyamwagaza ki ng'ofunyeemu? Ate nga nze nali sikyabiriko ebyo. Nzija. Musajja kazi yankola si bulungi. Ekyonkomerero kye yalinga nsasulamu kutta abaana bange. Benaleka. Bona yabatta abo wasigaza. Yatta abaana bange babiri. Otalo lwatuka kwecho. Nga ona mulwanira ti. Musajja. Obwenda byotangamba. Ng'omukyala alwanira ebintu biri anda byakimanyi nti agenda kuddira ebintu biri byenamuleka byeyasigaza n'omusajja. Kitegeera.
abana bange bafudde sigaza omwana omu mu bulamu wasigaza omwana omu by then era nakati gwenakati gwenina naye nga embiri gwe kiki siyinza kumanya kubanga oba olina kyewakola kalosyogera sirina oyinza okuba nga oyogera kino oyogera ki naye nga nawe nkusaasiddeko ku byatuuka naye omuntu atuukira okufuna obusungu akuttira abaana olw'omusajja gwe wali walekawo sirina kye nnakola weyadde ne mukama mujulizi wange sirina kye nnakola naye omukazi kwegamba mukama yatukweka emitima yajja ye nga mumalirivu okukola buli kimu kyayagala mu mbeera embi nyongera okusaasiddako ebyo byakutuukako wabeerera nga abaana battiddwa kati obulamu bwattako bukyawo mangabo bwalina okugenda mu maaso ogobedde owakaawo wazimba nannemerera kiki ekyamazima kontract emyaka esatu yaggwako naye nkomawo era nga olunaku nyenyedde naye olw'okuba nti nasanga nga waka waafuuka ekizibu buli kimu kyayonooneka buli kimu kyayonooneka ne nsooka nzire ewa maama wange amamawo nentuulako eyo otereeza embeera otereeza embeera nembeerawo ekiseera kye nnabeerawo nalaba era ekyamazima nga sirina kye nja kweyongerako nnyo nensirawo nenzirayo bwe wabeere waka noolaba nga embeera etabuse aye nosala odduka oddeyo ebweru nensirawo nenzirayo yabadde obeere ebweru kumakuwa nti mwagala kubeera mu uganda oba kiki embeera ya uganda nzibu nnyo okusinga embeera y'ebweru kati oluvannyuma era naddayo ebweru nekwata contract ya myaka mukaaga osazeewo oyongera ebbanga tokyadda wano sikyayagala kudda uganda nembeera y'emyaka mukaaga kugataamu gy'emyaka mwenda myaka mukaaga nga lozeemu kulabika wano asizeemu kulabika ng'ologenderera ki bunyiivu busungu obusungu bwampitirirako ne ŋŋamba kaŋŋende mmalireyo ennaku yange otyo nagumira embeera byonna bye nnasangayo embeera y'ebweru nga woogimanyi tebannyangu naye naguma olw'ebizibu bye nnaleka e uganda embeera y'emyaka gyange mwenda kontract yali eneetera okuggwako nafunayo omuvubuka mukwano gwange era naye nga contract yeneetera okuggwako sigaddeko ebbanga ttono kati olw'okuba nti eno nalekayo muwala wange nninayo n'amayumba gange ne musindika twayogera twatula bulungi ne twogera ne mugamba omuvubuka mwakkanya mwafuuka ba mikwano twafuuka ba mukwano ne mugamba nazimba amayumba gange kyegali e uganda ate nalekayo muwala wange ne musaba ne mugaa kati njagala nkusindika ogende e uganda obeere waka mu maka gange omuvubuka amusindika ave gyali akomewo uganda ajja e uganda adde mu makaago abeere ne muwala wange gyewabaleka gyewamuleka omwana muleka omwana kwegamba ŋŋenda okudda nga naye amanyidde embeera ye uganda okulaba nti n'omwana oli abeere ng'amutegeera ng'olwo omusetingira muwala wafuuka boyfriend we abeereyo nga kale nga mukwano gwe bukwano naye nga si boyfriend we owalisikinga nnyo okusembereza omuzigo omuliro tegwasaanuuka tegwasaanuuka embeerayo emyaka gyange mukaaga negiggwako eno nga gyebale uganda nga gyebali e uganda era nenkomawo enda okudda nabasangawo nga bali bulungi nga tebalina buzibu ne tubeerawo bwe tutyo mu mbeera eyo kati omulamwa gw'omuvubuka ono okumuleeta mu maka ago gwali mulamu atyo kuba kati wayagala abeereyo mukwano gwa muwalawo naye nga tewayagala abe tewayagala abeere ebbaawe kati wayagala yajjangaani namusindika okujja ene wange nga njagala abe nga boyfriend wange okusinziira ku kye nnayitamu omusajja oli kyeyanonsonyiwa okusekamu katono kale ekyo nkitegedde bulo nonsonyiwa ekyo kyo kayiseemu buyisi obeda noonya omuvubuka connection lwaki ayingirawo yali nyeebwayo ng'ogitezaawo nga mpulira embeera y'abasajja abakulu njikooyo nosalawo dde kubalenzi abato kyeyampisa abalenzi abato nga balumya emitwe onoobasobola okusinziira ku mbeera gye mulabamu kale kigendo lwaki okwagala omulenzi omuto kyali ki
kyava ku mwami oli kye yamusaba yambonyabonya nnyo ekigenzi ewala ne ndabira ddala nti emyaka gy'abasajja abakulu naye ng'omulenzi oyo muto ku gwe osinga mwagazi ati olina okuba ngaolina ekigendererwa just kale kuba nti kubeera nti andaga obulamu okunzigyako situresi ziri zenna kuba teri kintu kyokolebwa nga tekiriko mulamwa mulamwa guli kigwali ki omulenzi oyo namwagala nnyo ekyamazima era ne mpulira mu bulamu bwange nga mpulira nsaanidde okumuzaalirayo omwana okuzaalira ye yo okuzaalira ekumenaani azaalira ani nze nzaalira omulenzi kubanga mwagala naye omulenzi oyo tafune obulamu obulala obusingakaawo simanyi kale nnyo ndowooza ye naye nga okusinziira nga ebbanga lye mmaze naye lyentambula oyagala mwana oba oyagala mulenzi omulenzi mwagala okati mu kumwagala ennyo mpulira nga njagala mumuzaalireyo omwana omugatte ku muwala wo mugatte ku muwala wange kati ye omulenzi singa okeera ku makya naayitamu agende bibye oyinza omuleka n'agenda bwabanga akkiriza nti nsobola mufumbira tusobola okubeera ffenna bwaba takkiriza mba sirina kyamukolera era muleka kyenzizo otegeramu omulenzi wamufuna nga ekigendererwa kyo kyakunzijako situresi yoli kyeyampisaamu era nensalawo mu kumwagala ennyo omulenzi oyo nensalawo muzaalire omwana owaake kale ensonga ntegedde bulungi nnyo eyo naye kubanga kyampisa bubi omusajja mukazi okunzitira abaana bange kitegeera essanyu lyange nsobola kulifuna nga nnina omulenzi ndabanga okuva mu sepiti okulinnya mu kyoto naye goma ebiwabala naye kaakati okusinziira ku bbanga lyeyamaze wano uganda wenamusindika okubeera ne muwala wange gwe mukulaba okukoola bootya waliwo enkolagana eyinza okusingako awo bombi gye bazimba ekituufu yo omulenzi wamuwera era n'omusembereza muwalawo naye kale ebyo byo ensonga z'omulenzi oyo ne muwalawo ojja kumpamu akadde ennaku nga bbiri naye nja kudda nzikunnyonnyole kale okitegedde nkitegedde waza obedde onnyonnyola ebintu byo nga wembuuliza bulungi ensonga z'omulenzi oyo ne muwalawo nja kudda nzikunnyonnyole tewiralikirika kitegeeza olina kyolaba bye nalaba byali bingi naye ojja kumpamu obudde mmale osooka neetereze bulungi obwana bulinga eyansuula mu nnyeba gye saamanya naye kale tewali buzibu kati ogenze wayekanneeyongereyo webale kujja netunyamu kale